Yanyumye nnyo, simanyi lwaki, naye ekituufu teyannyumidde, sigitegeera. So n'abali eyo nabo ndowooza tebategedde sikyetegeeza. Oba oli awo teyabadde mbi, naye kati ffe embeera mwe tuli, essuubi lyonna lyatuggwa dda, tetutegeera. Tufuge baaba nga bwe mujooga. Nina ekibuuzo, mafuta gaffe go gaaba ki? Era ne binsanga wano, omanya amawulire agasukkulumye mu gannaago. Mu mbeera eyo tugamba bitabuuse. Bitabuuse. Oluvannyuma lwa bajeti okusomwa, abayunatu bavuddeyo ne bagamba nti nedda, nedda, bannange, bemukoze tetubitegedde, ffe tumutulese bubi nnyo, ebyenjigiriza bikyasaana mu ssente empitirivu nnyo, mutuwaddeko busammambiro, bannange, ebyenjigiriza byetaaga buyambi. Kati Oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okuvayo nayogera ku parasites zayagala zigende muheero, olunaku lweggulo yayogedde ku babbi ababadde mu URA, abadde bagiremesezza okuŋŋaanya obulungi ssente. Yagambye nti bano beegobye era asuubira n'abalala okugenda olwalyoka ayere URA agigogole. Pulezidenti, tukwatire ne kugane n'agalya. President Museveni okwogerako eri eggwanga ku bajeti, yayogeddeko n'agamba sample zezimu ez'abanafu abalwadde ba coronavirus bagenda ozizula nga ziri positive, naye nga bakikola by mistake. Ezisinga obungi zonna tezaali positive. Bannange, ekitegeeza abantu bawawalalalalala wolololololo. Ebyo nga bikyali awo, ababaka ba palamenti ab'enjawulo bavuddeyo ne boogera ebigambo byabwe ku General Kasirye Eggwanga, omugenzi aziikibwa olunaku olw'olwaleero. Bamutendereza nga bw'abadde omusajja omulungi, kyokka nga be bamu be bali mu palamenti ne bamulumiriza okweyisa obubi ng'ayokyeza tulakita, kyokka kati bamuwaana mbu nakyo kyali kikolwa kirungi. Bassentebe bazi disitulikiti eziva mu kitundu ky'Ebusoga batubidde ne miliyoni 20 ezazibwayo ababaka. Sente zino zalagirwa otwalibwa ku bitebe bya disitulikiti, kyokka kati batandise okubanga kawa agamba muzireeta ate temuzireeta. Ne bassentebe bennyini babuuzibwa, kakati ye sente zino tuzikozesa, tubuliddwa ekyo zikozesa. Beebuuza gye bazizza, tebalabayo wayawoyiwuyiwuyiwuya. President Museveni yazzeemu okyogerako, tajja kuddamu kwegayirira Bannayuganda okuba mutino babeera balamu. Ekiraddako, bannaye, temumwewuunya, abatunuuli ewala bagambe lockdown tugisuubira akaseera konna. Bannange, mu stockinga ebyokulya wawalalalalala. Oluvannyuma lwa China okutuwa obuyambi obw'okulwanyisa enzige, byatandise okuwulirwako ebitonotono nti ate kati ziri mu kkubo zijja ziva Kenya, mbwera nazo nvubuka ng'ezaaluli ziri ezaali zirina amaanyi ng'aga People Power, wabula kati bazirinze bulindala n'eddagala lyavudde China. Bazirabudde nti muyingire wano, mujja kukitegeera. Minisita w'obutebenkevu General Elly Tumwine avuddeyo n'ategeeza Bannayuganda nti mubeere bwerinde nnyo ku nsonga ya COVID. Tulina okukwatira wamu okulabika ntufutitiza omulabo ono, tusobole okuba nga tumutwala entyagi. Kyokka bw'olaba azanyisa embeera eno ng'alabika ayagala kuzwa lutyaganya mulabe kuba enduulu. Oyo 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 oyo. Okuziika kw'omukulu Kasirye Eggwanga lwa lunaku lwaleero, era abakkirizibwa okutuukayo bali 50 bokka. Abatuuze b'ebitundu byonna ebyetooloddewo bagenda omuziika, temutawaana ne kabatantana ne mugendayo. Kugambe mugenda kulaba muziikira ku Facebook. Wawalalalalala. Abange, kiki ekyo? Kiki kino? Bivuddewa? Mubyogereko. Ebidusanga wano mubisanga wano tugasanzeeyo. Abange! Yesebo. Kiki naye? Kyoki? Yaleeta ennaku. Nduulu. Minisita General Elly Tumwine ategeezezza nti kakati ono omulabe gwe tulina wakubeera bwerinde, wabula bw'olaba muntu muno ng'ali awo atunula mu ngeri y'okulabika nti omulabe amuwadde ekyanya, tayambadde masiki, tafuddeyo kweyonja, tafuddeyo kunaaba mu ngalo, sabula enduulu nti wuuno atuleetedde omutemu, wuuno wuuno. Tugenda okukuba zigenda tuyamba ne ku nzige. Zijja kubanga kugenda. Oba okuba enduulu. Kubira omuntu enduulu. Enzige zizze. Enzige tezikyetaaga nduulu. Dawusi wuuno tayambadde masiki, Dawusi. Bafunye eddagala, enzige zijja kugenda. Batuweereza nno masiki, omukulu Sekisonge ja Godfrey munanga ali London. Eza Buganda era ziri awo, lindako lwojajje ababinsangano fenna buli omu bamuwe masiki ye ya Buganda. Nga tweyanze. Bwetyo tugenda. Abange, President Museveni yakawangamude. President Museveni agambye samples ezimu zaali zabalibwa positive mu bukyamu. Tetugenze mu bya pulezidenti we Tanzania. Bannange, si kutega bantu bano bikere tujja na kufundikira nga Magufuli mutuufu mu bintu ebimu. Naye bano bagamba baali Makerere side. Magufuli agamba yatwala embuzi, n'atwala amapaapaali, n'atwala n'embizi n'ebirala byonna nebifuna coronavirus. Kati nabwekiti. Akati ne bano abaffe bano. Abantu baffe abamu bantu abawandiika mu balwadde. Kati buvidiyo waffe buli bwe tulaba abantu baba balamu omanyi abakuba n'emikiri givuga. Ekivuga eginyoka kakati awo wali tabbu. Oba be bano abamu be bakubira ku ssimu. Nti ate batwala babateeka mu room emu, balimu 10 nga 9 mulamu. Kale omuli ate omulwayi mulwadde. N'abawerera. Baparasite kati. Baparasite bebafulumya ebintu ebyo, Ze bano nkwezo balwadde, ezinyunyunta. bebo banoonya bagamba ono ali positive nga tali, so balina akasente ke babalako. Omanyi nti ekisobokera ddala ogenda n'osema amasanda g'omuti n'ogatula ne baga Ono ono bano kola bali virus mu N'amagezi ategeere omusiru asiwanye ddala.